seated here today to give my ruling, my reasons for the rulings we have made on the presidential election petition which was withdrawn recently. I instructed my staff to put my ruling here for delivery. The Chief Justice and the other members of the quorum have opted not to be part of this afternoon's proceedings, and I respect their decisions. However, what is of surprise to me is that my file has apparently been confiscated under orders of the Chief Justice. I am going to proceed in the court building to recover my file, and I will come back and read my ruling today as scheduled. It is the final channel being the no. A court of Nakuruarero Supreme Court. A Mazene Sarao Negamba Bobi Waini. Siwa Kusasura wa De Chikumi over NUP. Siya Kusasura wa De Chikumi. Kumusango Gogoya Jayo. Mukoti Yamateka. Negena Mukoti Yabantu. Na wagambe Uganda kati waliwo koti bili. Kati koti ya mateka yo yasazeewo, esazeewo ndako olwaleero negamba mubutuufu. Musajja mukulu wadde omusango yagujjayo, agujjeyo with no costs. We wabadde okutya. Naye eno naye esobola okubeera nga move nungi nnyo ku side ya government. Kubanga omusajja aba ayita abantu okwekalakaasa. Kati oba kumusalira buwumbi, yandaddewo kampeyini ey'okuzisonda. Ata wandi wade tomugana kuba wandi mukutoga ambo wai. Omusajja tumusondera ku sente asobolo kusasula government. Nika tindoza kati wajia mugamba nga teri kwe kalakasa tuwa kusojie. Tuwali chukutawanya vera ke wake magere omule. Kati government asobolo kusaka kodyo negamba vera ke magere omule. Because baba Musa ilobo mbinga ubiri. Yandi gambi olaba mbade mubaka katisirina mulimu. Neta ago kutuwali inga Uganda. Nga wensoloza sente ezokuwa wa mnae. Bakama wafe siku luanga monsiwa. Akakodyo, government ya sovoloku wanga. Kabu usebulu unji nyo. Omusango lero petition yefudeyo. Yavayo, bawa densala yayo. Atete wali kasente kaa kusasula. Chitegeza anti, Bobi Waini kati. Struggle ebera zewa. Struggle kati. Tesigade kubantu bali bebasiba. Senga nabo. Government yokuza emitima jaba na Uganda. Na beba sonyiwe. Na beba edimutwe baaninga Supreme Court we sonyiwe Bobi Waini teri wa the cost season na. Na beba sonyiwe. Ne droni. Sibande zake ndera na ye. Daulide yo droni ya zunze. Singane droni zigwao. Aho government ye gambaba na Uganda. Season ya politics. Ewede katika tukole. Erida mubiri abiri mumukaga. Aho noveranga bakuvunana butakola. Then, waliwo chetaba denjagalo kuogerako. Waliwo enaku zino vifana nye vitambula ku passport office. Wabange walirare buliru naku. Bulimu na Uganda afuruma. Na echi echifurumi yaba na Uganda kusupidi yeyo ya wakulu. Because wabala abanda wafuruma egwanga lino. Workforce ye furuma emisinde. Kuba ubuli wotu nula njagala ka passport. Ate wavubu kabato miaka abiri, miaka asatu wavubu kabato. Beba fuluma egwanga. Chija tegeza anti. Mumiaka ange vidi maso besa. Uja kusanga angate. Tuetaga yoko abantu abakole mili mweji abuli jo. Oba abakole la wanonga. Labor force te chamara. So government. Neche situnulemu. Wabere woko engedi yoko teka muko measures. Oba control. Kubantu abafuluma egwanga. Na yera manyanenso ongaru wachi bafuluma. Toja kuhisa wisa teka anti temu fuluma. Atao tuinzo kuongera criminal activities. Okuda wagulu criminality okwe yongera. Na ye tufaininge solution. Rachi abafubuka bafuruma. Era chiche inzo kukolewa. Okula banga abafubuka basigala mugwanga lyabo. Because tosobola kuleka labor market. Labor force nene ngeyo. Okufurume gwanga bwetu. Mukwe yongera yo. President Museveni. Era maze. Banama teka abe. Bamaze. Nibatu walo musango kuliko ya subi zako ukulopa Daily Monitor. Weya gamba mbunu. Chigambi kwa yali agemedwa senyigono mokambwe. Tunabi uli da katipigenze mkoti. Juki da yaba subi za antino. Daily Monitor enu.
ewandika nya maulire na yegenda ku financinga okulayira kwe omulundi guno era na instructinga waloya be bagende mu court katujja wulira kuba bino byangu nyo bino byangu nyo woboga amati tebagemanga ko kale teeka otu kugeme teeka otu kugeme ense kulabireko tosobola kwekuba dozi tosobola kola chi bina atonyomira tunabiulira tujja kuba tuwa updates ezenja wolo wano ku final channel. It is the final channel Binde no. I'm out. It is the final channel Binde no. Ngo naku olwalero maulire ganaku getutandise nago ago mukuru president former president of Tanzania Magufuli yafudde ekiro ekyo lunaku olukesezo olwalero zagenzo wera sawa looza nga tano nga bamubise nti afudde. Vice President Samia Suluhu Hassan ye yafuddeyo n'alangirira mu butongole nti President yabadde afudde naye nga yafudde ekirwadde ekyekwasa ku mutima okusinziira ku mawulire. Wadde nga State TV yafuddeyo netegeeze nti no President alina okuba yafudde ekirwadde ekyekuusa ku mutima amawulire gaze gatambula okuva weeks bbiri kati nga babuuza Magufuli aliwa. Waliwo ebintu byabadde tamisinga ng'okugenda mu church buli Sunday abatanzania abadde basobola okulaba pulezidenti waabwe ng'abeera mu church kati gwali ku final channel osobola okubuuza obwo omulaba ddi naye buli Sunday abatanzania bwe babadde bamulaba so we yamisinga ku Sunday ne bamanya nti waliwo ekizibu weeks bbiri ng'atandika leeta mawulire laika afunye ssenyiga omukambwe alabika ki jjukira President Magufuli ye yali yagaana ebintu bya ssenyiga omukambwe ngire Tanzania teriyo SOPs teriyo bya mask teriyo mpira bakuba ebivulu bakuba era abayimbi abanayuganda mwabalabanga bangi baba kwatanganga bagenze Tanzania okuba endongo omumwali babafana mwemwali batata samu mwemwali ba Henry Mwanje abenjawulo nga bagenda e Tanzania ne bakuba ku ndongo ngano tuli mu lockdown. President Magufuli yafuka president mu 2015 ekisanja kye kisoka ne kibanga chagwako 2020 tugenda okuyingira 2021 nga atandise ekisanja ekyokubiri tachifuzeeko wadde mwaka n'abeeranga abambi bwati avudde mu bulambu bw'enseno. Magufuli kisinziira gwe bw'omulaba abamu bamuyita dictator abamu bamuyita freedom fighter abamu bamuyita hero yoyo President Magufuli okusinziira ku bazungu boba inzo gamba nti ono abadde yanga dictator dictator atandikiriza manyi bagamba obuyinza bwa dictator nabo buyinza obutajirawo naye ne bukula bukuzi mpola nga kigambibwa nti abadde n'omukono ogwekyuma ku media ababa amawulire abadde n'omukono ogwekyuma ku opinions ezidifaringa ne government zebetaddewo naye nga yeke nyini ye yavayo na agamba nti democracy should have a limit. Democracy comes with responsibility. So, gw'obolooza nti democracy ogenda mutambuza nga bw'oyagala ewa Magufuli obadde tosobola kubeerayo. Akalulu akawedde, embooko yavugira ddala n'opposition leader waayo n'amasasi ne gavuga. Omusajja ono nga y'omu ku abo abasoose okuvaayo wiiki ewedde n'ategeeza nti Magufuli mu butuufu yafa era waliwo abantu be baakwata olw'okusaasaanya amawulire ago. Naye nga bw'omanyi ebyensi president ayinza kufa leero ne bamubikirawo wayitawo kakabanga otegeka ensi okutegeka government okufollowing up leadership yonna n'ogitegeka so kiteeberezebwa ti Magufuli ayinza okuba yafanga wiiki emu emabega nakyo kisobokera ddala wadde baalangiridde lunaku lwa jjo vice president ono bwe yalangiridde. Vice president agenda kubeera omukyala asobola okubeera nga ye mukyala asoose okubeera president mu East Africa. Oluvannyuma lw'okubeera nti omukyala ono Samia Suluhu Hassan yafuuka first female vice president wa Tanzania. Jukira Uganda yensi eyasooka okubeera ne vice president omukyala mu Africa ng'oyo yali Dr. Specioza Wandera Kazibwe. Naye Tanzania owaayo yamufuna mu 2015. Omukyala ono alabika atambulirako omukisa gw'obukulembeze. Okuva olwo ye yasooka okubeera first female vice president of Tanzania. Kati ate mu 2021
okusinzira ku mateeka agafuga Tanzania kiraga nti omukyalo ono asobola okubeera singa bagoberera amateeka kyetusuubira Tanzania ebaddegezezaako okugoberera amateeka asobola okubeera first female president of East Africa. Nawo nno abayeegase ku bakyala ab'amaanyi nga ba Angela Merkel, waliwo omukyala ono wa Croatia, abakyala abafuze ku nsi ajja kubeera ng'ayingidde mu listi eyo. Waliwo n'owa Africa yali ani? Sierra Leone yali ani? Waliwo omukyala awo yafuga ku nsi nga mukyala. Omukyala ono naye alina emyaka 61 nga Magufuli yafudde nagyo. Omukyala ono yabeera nga because Tanzania vice president abava Zanzibar nga tali ku mainland. Kati omukyala ono yabeera nga president wa Zanzibar oba governor waayo, so wajje eno n'afuuka vice wa president abeera ku mainland. So omukyala ono ndowooza kankuwe ku moments Magufuli nono omukyala tuongerewo okutegeera obulamu bwa Magufuli obutonotono nono omukyala. It is the final channel.